Mbalamusiza nnyo mikwano gyange mwenna mbakubiriza okusubscribinga video zange zirimu ebyokuyiga bingi. Mbakubiriza okutambula nange kubanga mujja kufuna ebirungi bingi. Subscribe, sharing, liking, abooluganda ab'emikwano mbakubiriza okwagala video zange. Buli oba video yange nkyusiza ekifaananyi kino kye mulaba wano kaakano kyekyo. Mikwano gyange nkyusizza ekifaananyi naye sikyusizza kyano. Mbagamba mbaniriza nnyo mikwano gyange, mbaniriza nnyo abooluganda mu Katonda omulamu, mu Kristo Yesu, mu Nabbi Muhammad sallallahu wasalama. Bannange abooluganda mwenna mbaniriza. Nebaza Katonda atukuumye nga tukyasa omuka ogw'obulamu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo, atenderezebwe era aweebwe ekitiibwa. Abooluganda mu Katonda, naddala Bannayuganda, abato n'abakadde, abakulu n'abato, mwenna abawala n'abalenzi, abavubuka n'abo abakuze mu myaka. Omuntu amanya atya nti muvubuka ate omuntu amanya atya nti mukadde? Batugamba nti okuva ku myaka 18 oba omaze okumanya nti oli mukulu osobola okwetengerera n'okweyogerera. Era wano mu nsi gye ndimu omwana bwaweza emyaka 18 atandika okwerangirira nti era mpezese 18 kati ndi 18 tebantawanya, ndi 18 neesalyawo, ndi 18 toŋŋamba, ndi mukulu ekimala. Naye abamu 18 abatannakulira ddala. Bannange abatanakula, ffe mu Bafirika naffe gye kiri nti 18 oba okuze toyagala bakugambeko, 18 oba wa kitalo nnyo, 18 naye nze ndaba ewaffe oba okyali mu bakadde bo. Kubanga omwala emyaka 18 abatannaba kumala university, omwala emyaka 18 abatannaba kumaliriza byateekwa kukola, aba kyetaaga school fees okuva ku bazadde be, aba kyetaaga obuyambi bungi nnyo okuva ku bazadde be, aba kyetaaga each and everything. Kati bannaye kyentuuseeko okubagamba musubscribinge, mujja kulaba ebintu ebirungi ku mukutu gwange guno, mujja kulaba ebintu ebirungi. Subscribe, bulira munno, seyalinga, gaba akagabe, ne munno bw'anaanyumirwa ajja kubuulira tinanyumiddwa omuntu ono byayogera. Ensonga enkulu endeese okwogerako wano olwaleero si ya myaka, si ya kiki, naye byenjogeza ku myaka 18 oba otuuse okuvaamu akalulu, myaka 18 oba otuuse okukola amaka, myaka 18 oba otuuse okuvaamu omwana, myaka 18 oba otuuse okubeera omuntu ayeetengeredde. Era bw'ozza omusango bazadde bo tebakuyimirirawo, oyimirirawo gwe mu kaguli nga ggwe. Bw'okola ekibi weevunaana nga ggwe. Gy'emyaka ensi yonna gye yasalawo ti omuntu emyaka 18 aba akuze. Abooluganda, ekindeese okwogerako naddala ensi yange Uganda kinnumya obwongo. Tulonze abakulembeze bangi, tulonze abantu bangi okuva ddala ku mutendero gwa LC1. Mujja kuwulira ku audio bwange bungi nga neesiba nnyo ku LC1 kubanga omuti gutandikira ku mirandira. Emirandira bwe gibaako ekizibu bannange omuti tegunyirira. Emirandira bwe gibaako ekizibu omuti tegukula. LC1 yetusibye mu buzibu, LC1 yetuwa ebirungi, LC1 yereeta essanyu, LC1 yereeta ennaku. Kubanga nze bwe mba ngamba nti kangende ngule mu kifo gundi, bwe mala okukigula nga sinaba na kusasula nsooka kubuuza LC ya wano eruwa. Mikwano gyange nze nno bwentyo bwe nkola bwe mba nga nnina kyengula. Naddala ebikwatagana ku bibanja oba amataka, oba nguze ekifo kya kiwandiiko ntera obbikola naye njagala kulaba LC1, oba nguze kyapa era njagala LC1, oba nguze ennyumba njagala LC1. Kiba kitegeeza nti LC1 ye boss. LC1 ye boss wa buli kimu. Mbadde mbasaba abantu ba LC1 muleme kutawaanya bantu, muleme kuwunza bantu, kubasabanga ssente za bakolera mabaluwa ng'ate bwe muba mubayitamu mudduka emisinde n'entuyo ne muzisala, mudduka mu nkuba LC1 mugenda. Bannaffe twatandika LC1 nga tetunoonya bululu nyumba ku nyumba nedda, nga babagamba nti okulonda kujja kubeera wanti kifo gundi nga mukeera ku makya nga mwesiba nga mutuulaawo, nga bakulonda oba bakulonze oba tebakulonze tambula ogende. Owulidde? Kati ekizibu kye kyabeeranga byokola mu kitundu, bakwogeddeko bubi, bakwogeddeko bulungi, kino kirina mutawaana. Nze sigenda kwerabira mu kulonda LC okwasooka ku kyalo kyange bannonda
waliwo omukyala Munankole ne Mukiga omwami Mukiga bawaayo erinnya lyange naye nga batuuze mu kitundu kyaffe bawaayo erinnya lyange nze nali ne baŋŋamba tuveewo ne tuvaawo waliwo omukyala omu yasituka n'ayogera ku linnya lyange mu bubi nnyo byatamanyi nako byamanyi byonna yabyogera wazira ngendo batuusa ku ntandiko eno nti ku mulundi ogwo bannange nze saayimirirawo kubanga nali sinoonyeza kalulu ate saakalwanira naye bwe bamaliriza okulonda abalala omukyala yawaayo erinnya lyange yantuukirira n'ayita n'omukyala yanjogeddeko obubi n'amugamba tyo wange bwe mba nga mulina kye mwakolagana n'ono mukyala muno musonyi omukyala yayita kulinga mufu yaawunya naye ngendo bagamba nti ku nkomeyo nagenda okumaliriza nga ye mukwano gwange nambeemu olw'okuba yalina fitina ku byebwe byenkola era tekyangaana kugenda mu maaso nze n'okuba nga nkola ebintu ebirungi nabagamba emirundi egisinga nze nennondebwa unopposed nga tewali aneesimbyeko naye omukyalo ono ye muntu yasooka kubasooka okuneesimba mu mugongo ku mirundi egyo gyonna owulidde omukyala nga takyampaako obujulizi bukyamu natuuka essaawa ne mmubuuza olwo nga bantadde ku LC2 ne mugamba naye mukyala gundi ebigambo biweyogera ku mulundi guli obiraba otya nti nedda kubanga ffe twagala muntu asobola tukolera tolina mutawaana ku ekyo nsaba kunsonyiwa omukyala teyakomawo kyamulumiriza najjira ddala paka ewange n'aŋŋamba nti nsaba kunsonyiwa era nze nagenda okuva mu bya LC ze Uganda naliko omukyala mukute ku mukono ng'atambulira ddala bulungi era naye n'abyagala n'abyetaaga kale kyenva mbagamba LC zino ffe babboosi abagenda okulonda LC1 ffe tusula LC1 LC1 yedda yali nnungi kasita ogamba nti oyo tajja kuyitawo tayitawo yanaayitawo ng'ayitawo mikwano gyange natandika obuweereza mu LC ku bantu natandika obuweereza n'embeera n'abantu nga sina mutawaana nenkizuula nti bw'oba olina kyokola ekirungi kikukulemberamu ate abantu ne bakulaba obukulembeze tebwagala kuvujjirira ssente nze ndi mukazi mwavu mu kitundu ekyo mwe nabeera ku LC ezo mwavu asemberayo ddala nga nze mwavu asembayo ne bw'obuuza abantu b'omu kitundu balaba ekifaananyi kyange nali mwavu beyavuyavu asembayo naye ate abagagga baabangawo naye kyengenda obagamba nti obukulembeze nekyosobola okukola kyekikutunda okola ki otambula otya okola otya twatambula n'abantu bangi bahaji ne bahajati twatambula n'abantu bangi abakulembeze b'amadiini n'abakola mu bitongole ebyenjawulo twatambula n'abantu bangi nga bakola mu gavumenti naye nga abantu abo bonna tubalonda lwa busobozi bwabwe ffe twalondanga buli muntu lwa busobozi mbadde mbasaba bannange nga mbivuddeko ndokopezza n'empitawo bannange mwena bwe mba mulonda omuntu alina ky'anaabakolera teka kulonda oyo ajja okujja ne kasabbuuni ewuwo nze banonda ku LC ze mbagambye saagenda kugaba ku sabbuuni nze saagaba ku sukaali ffe era nze njijukira bulungi nnyo abandaba kati nga bamanyi bajja kunjulira tetwagaba ku sukaali tetwagaba ku sabbuuni tetwagaba ku mafuta naye abantu baatulonda lwa bwesigwa musaba bategeeza nti bw'oba olonda omuntu wo ng'olaba nti ekitundu kyo kiri mabega please tomukomyawo mbeegayiridde bulijjo mbadde njogera ku maka kubanga LC etandikira ku maka abakubagana emiggo bajja ku LC abaagalana bajja ku LC abatuukiriza kino bajja ku LC naye LC gye batandikirako LC1 kwe batandikira mbadde mbasaba ku mulundi guno z'obuzibu bwange kuli ku LC1 kubanga owa LC1 bano abasajja bajja kujja buli eyeesimbyewo bonna baami balungi bajja kujja bamugambe nti nze LC gwagamba gwe nnonda nga bakwate ku bagenda wa LC nga LC tabayita na ku nkiiko takola ki olwo ng'abayita bane mujje mumanyi gundi ono mumulaba ono mumulonderanga ddala gundi ono gwe muba mulonda gundi LC1 oba omuntu oyo mulungi ku gwe mulonde ne famire yo leka mutunza banno nga talina kyakoze mu kitundu ate abantu b'ekitundu muleme kwesiga LC mu Uganda mbakubira omulanga tugenda kulonda tukabya amaziga agatumala nga tukabya amaziga ye LC1 LC2 abantu b'omu kitundu kyaffe nosanga abantu mu kitundu nga balinga obukolwa nosanga abantu mu kitundu nga balinga emmese nosanga abantu mu kitundu nga tebeetegeera nga nabo bennyini ne bombuza pulaani ye tagimanyi naye nga LC1 ye agenda maaso bakeera ku makya ne babagamba nti naffe LC be mulaba tetulina kye tufuna ffe tebatusasula batuwa omutwalo gumu kyokka ne yeerabira nti afuna 15,555
eza buli kimu ekiba kizze mu kitundu. Ate waliwo LC abakufuula ebyalo byabwe nga babifula kyalo kye bwagundi kingdom ye tagambwako. Kyokka bwamala n'agamba ati muloza tukolera kiki era muloza tukola temututawanya temusumbwa ateekawo n'essaawa kwanalabira abagenyi kituufu kubanga alina emirimu emirala gy'akola naye buli muntu bwe tujja abantu 10 ku LC wano ng'otujjako ssente ezo mbuuza oba togabanye era olwo oba oyagala ate gavumenti ekuwa omusaala buli kyalo kye batunda jjukira LC wano yali ku kitundu ettaka LC wano yali kubagoba abantu ku mataka LC wano yali ku kitundu kwe bazimba amayumba buli kye bakola ku LC wano alina okukitegeera sente ezo zajja ku bantu LC wano sente ezo zimumala kumusasula musaala mikwano gyange teri awaaba musango nga tatodde empaabi kye batakola ku LC 5 na ku LC ki oba ebyo babikola ewaggulu simanyi naye ne waffe okutambuza ebbaluwa n'omusango gugenda mu maaso mbabuulira nti LC wano gwe musango omunene saagala LC wano munyiigire LC wano LC 2 mwe bannannyini kitundu LC wano LC 2 mwe mutusibako abantu abakyamu LC wano LC 2 mwe mukola ebikyamu nga mutulaga nti londera ddala oyo omulabanga gwe nga bakutukako ekiro mu ttumbi nga bakuwa ssente ze baagala ng'otugamba tolina kyofuna ku LC lwaki olimba banno mukwano omwami n'omukyala lwaki mulimba bannammwe ne mutandika obbeekanya n'obbeetoolooza ng'ebbaluwa gy'omuwandiki obuwandiso okonako sitampu pap ssente nenkuleetera yange nga yaweddwa gikonako sitampu pap ssente ezo ssente zo tozibala nti ozifuna ng'ate omusajja ono alimu LCO ayazimba akayumba akagwa atalina waasula gw'otamanyi na kuyamba LC nze mbadde ngamba mu bitundu ebinene ennyo ebizibu eyo wansi ewaffe gye tuva mu byalo mukunge nga abantu bano bazimbire abantu amayumba nga bwe twalabye abantu b'ebuvuma bali bubi LC kola ekikwekweto ngono omwami eyali ene waffe Masaka ono yakubanga abantu embooko kye namunyigirako kuba abantu mbooko naye yali abalagira ekyokukola omwami yakola byokuba abantu embooko naye gwe kuba saagalamidde abantu bajjo bagende mwategedde tulina okuba buloko omutwalo gumu tuguwa omwami oli azimbe ennyumba tukoye okubeera mu kayumba ako kubanga bwe kali mukuba ng'enkubezze ffe tugenda okuziika era ffe tugenda okukwata ki awawunya bannange bano be mugamba ba LC 5 manyi badisosiso biki ebyo na tebagenda kubeerayo gwe LC wano oli omubuulirako obulizi nti gundi yafudde nga bwe baatwalanga obubaka ewa kabaka ti omusajja wo gundi yafa tugenda kwabya lumbe nga kabaka akimanya bumanya naye tekimukwatako naye gwali eno wansi eno gwamanya era nakati gwomanya abantu b'ekika kyo bwe bafaanana omukulu w'olujja gwotwala ebintu mu lunyiriri oba olunyiriri abitwala ku mutuba bannanga abaganda baali bakola dda LCs zaabwe omukulu w'olujja olwo yatwala ebintu mu lunyiriri oba olunyiriri n'abitwala ku mutuba oba omutuba n'abitwala ku ssiga oba essiga n'abitwala ku waggulu eri omukulu w'ekika bwe bityo na zino gundi ffe twasangibwa kyova olaba nti Buganda oba Uganda bagiyita nti kkula lya Afirika naddala mu Buganda twasangibwa ffe nga tulina ebintu byaffe ebiteeketeeke mbagambye nti otandikira mu lujja mwova ow'olujja n'akutwala mu lunyiriri olunyiriri n'atwala ensonga zokwa kumuluka ku mutuba ow'omutuba n'atwala ensonga z'okusiga ow'essiga n'akutwala waggulu ku kasolya nabino era bwe biri naye kakati ono omuntu w'olujja bw'aba akoze ebitali muzigizaaga vulugu ow'olunyiriri talina kyatwala ate ow'olujja bw'abiwa ow'olunyiriri n'akola vulugu era ow'omutuba talina kyatwala ku ssiga ntera nnyo okukiika nateranga nnyo emabega ery'okusiika ku ssiga naye nga sinnajja Bulaaya nga ndaba ababuuza ab'emituba ow'omutuba ng'abuuza ow'olunyiriri mukitegeera kyenva nesiba ennyo okubeera osi ow'omutuba abuuza ow'olunyiriri amugandi munnange abantu bange gundi era bwemwagendanga okuwaaba olumbe nakati bwe mugenda okuwaaba olumbe abakyagoberera obuwangwa olujja lusituka n'olunyiriri lugenda kuw'omutuba ow'omutuba ateekwa okuba nga abamanyi bulungi bwe muba mwateesa ekyokukola ow'omutuba nga muba mwakimukolera dda n'abanjula ku ssiga ow'essiga n'abatwala ku kasolya kakati banaye mbabuulidde nnyingizaamu ebyokulaga nti twava ddaffe nga tuli bagunjufu njagala mumanye nti omulandira guno gu taproot guba mubi nnyo gwe mulandira ogwa LC1 LC1 ye taproot esika amazzi gonna geewa omuti enduli neegejja n'esika neeyongera mu amatabi ne gabeera mangi ekibala ne kiryoka kijja ne kikunkumuka kati ekibala bwe kijja be bali abali waggulu
naye erosi wano gobe ensonga zo zizingira wano nozimalirawo ne kutuno watula azizingirawo tezigenze kusiri owasiri kansala talina kyatwala kuba mmwe mulina okuwa kansala ekyokukola banaye munsonyiwe bino nze kubayigiriza nga mugenda okulonda gundi eno nja kugiddamu nnyo ekole part 1 part 2 part 3 njagala musubscribing egundi yange eno njogera ku LCs mu kitundu owerosi gwe olina okuyamba abantu bo n'okubayigiriza ekyokukola baleme bateeka mu bikonde na mu nkwawa ku mulundi guno baleme bateeka mu bikonde na mu nkwawa mukolere ebitundu byammwe obulungi bannange eriyo ebitundu ebibi nga bwe twalabye Buvuma ate Buvuma si kyekibi ennyo waliyo n'ebitundu era ebirala bye tasobola kulaba wansi eyo waffe Masuuta gye nakulira eri bayitayo Kawooye ekyalo kyani yali akiwulidde eyo wansi erugungudde Museveni gye yasambira ensiko owulidde lugungudde bayitayo Nakaseeta Kakonda ebitundu ebyo Luwami Kalongero n'avubya abantu abali eyo bali bubi nnyo bannange bannamasuulita njagala munjulire ab'emasuulita munjulire abantu b'erugungudde bali bubi abantu b'e Nakatunda bali bubi abantu b'e Buyenje bali bubi basula bubi kakati bwe manjogera ku bantu abo bemmanyi gwe naawe ali ekyagwe lowooza Buyenje we wammwe gwe naawe ali Bugerere lowooza Nakaseeta we wammwe gwe naawe ali eyo leka kulowooza masuulito neeka gwe njogeddeko ekituufu masuulita twakungula buwanga obuwanga bwaba bungi mukitegeera naye ng'obuwanga bwe bwaba obungi bannange muzuukuke mumanye tugenda okulonda abakulembeze abatutwala mutemukkiriza LC1 kubaleetera mubaka nti mulondo ono yajja bakiikirira ajja kudda ekyalo Kaweya kyenjogerako kyasemba dda Seganga Luvunvu biri bubi muwulidde ebyo ebyalo byabo byonna bennambimenya kyengeza bantu abo bali bubi ate nno kyengeza at least bali bulungi naye kwate kuba ogende Butiisa ovaawo ogende mu Luvunvu Seganga eri wansi Nansomba abantu abo bonna bali bubi mbeegayiridde abantu bafaanana ebyalo ebyo byenjogeddeko yadde oli Kyaggwe Buvuma nga Buvuma we wammwe Nansomba Buvuma we wammwe Kangave Buvuma we wammwe Kakonda mbeegayiridde mulonda abantu abanaabayamba muleme kukkiriza ono ajja ne kasuka lwaki sukaali ono amukuleetera lwaleero lwaki kasabbuuni akaleeta leero ng'omwana we yali omulwadde ne mukyala we yali azaala wabonaabona omukazi omwana amuzaalira ku kkubo emasuulita waliwo akadwaliro ka bitanda oba byali 10 ya njijukira ku mulembe gwaffe waliwo eddwaliro ya bitanda 10 kyesimanyi oba likyakola oba terikola naye nsaba okutegeeza nze nakulirayo naye saali lwaliramu eddwaliro ly'emasuulita mukitegeera banna esogedde ku b'emasuulita mwekka mwenna buli ali waali Busunju gundi eno wa eyo nayo nachana mukaaka eri ewaffe e Masaka bannange kyamuliibwa wansi eri abantu bali bubi n'amagoma bw'okyamira wano okuva wano mukulu gundi wazaalibwa Segirinya ekaddugala n'okwata ekkuba okugenda munda abantu baawo bonna abasinga bali bubi abantu bakyasika enzigi za mukulule mbeegayiridde temulonda ba LC temulonda whatever mulonda omuntu gwe mulaba abadde abakolera abaddeyo waba atabadde talina kyabawa temulonda muntu abaddeyo nga talina kyabawa wadde MP temumukkiriza kudda na busukaali bwe temumukkiriza kudda na busabbuuni bwe bannange mulonda abantu abanaabagasa muleme okusigala emabega buli lunaku owulidde omukulembeze juzi yayogera n'agamba ekintu ekyanneewuunyisa nti ye tafaayo abantu ne baba beebase ne babazuukusa ku makya ne bajja ne balonda si musango gwe owero si tozuukusa bantu bo kati yakukolere ki owero si tozuukusa bantu bo oba beebase gwogenda n'obagano bakonkona gwomanyi gundi gwe Kasozi Kalifa gundi zuukuka ogende bannayo okulonda kwatuuse era gwe okuba ggwanga mujje era gwe okuba saagala agalamidde era gwe okuba musituke mulongoose obulungi bwansi kyemuva mulaba nti kati ebintu byonna byetuumye edda baakubanga ggwanga mujje edda baakubanga saagala agalamidde abantu ne basituka ne bakuŋŋaana ne balima enguudo kati yonna bagirindiza pulezidenti anajja tulimira luguudo pulezidenti anajja tukolera kino bannange oluguudo lwe mulaba olwavanga ekakiri okutuuka Emasiita lwali luguudo lulungi nnyo oluguudo lwavanga eggobero okutuuka Emasiita lwali lulungi nnyo oluguudo lwavanga Emasuuliita okugenda paka Kangave eri kwegatta ku Kapeeka nga lulungi nnyo oluguudo lwavanga Emasuuliita okutuuka Ekirolo lwali ng'oluguudo lulungi nnyo naye nga balulima n'amalamu ne baluyiwamu ettaka nga waliwo abalulabirira era n'abalufaako naye kati ebintu byonna balinda pulezidenti kyokka n'ono omwami wa LC alya ssente za sitampu afuna ssente buli ku makya eyandikubye saagala agalamidde abantu ne basituka ne bajja bakola bambi takikola kyova olaba nti omwami oli gwe nabagambye yakubanga abantu e Masaka nali muwagidde naye kibi kukuba
teyandikubyenga bantu naye wazira bambi simanyi muntu alina eggwanga lye bwakitwala mu Baganda bakuba sagala galamidde abantu ne basituka ne bajja bakola bulungi bwansi. Mbagaliza okuwuliriza audio yange eno obulungi nkyakomawo paka okulonda lwekunadda sijja kuggwayo kwogera ku kigambo kyakulonda. Abatuuze mwenna bwe muba mulonda mulonde abantu abalina kye babayambye. Mulonde abantu abalina kye babayambye. Suwa kasabuni na sukali ku last minute. Mikwano gyange abatuuze mwenna bwe muba mulonda abalina kye babayambye, si muntu wa kulonda ku last minute ajja kugulya sukali ne sabuni enkyotandiko kaba presidenti ate president tandaba president tajje president mama analaba Uganda yonna ayina amaatsi ameka yabawa mwerondera abantu abanabakulembera temufaayo. Mbagalizo okusubscribinga audio zange zino bulungi nnyo mufunemu ekyokuyiga ate musobole okulonda abantu abanaatuyamba.